Omuwendo gwa banna Uganda abakyali Khartoum ekya Sudan kitegezeddwa nti gweyongeddeko abalala 36 kwaba babadde bamanyiddwa 13 abasigalayo bwe bazuuliddwa. Ne ku bana abataano abasigaddeyo twasazeewo obutagamba nti ate kati tujjeyo bataano bokka kubanga embassy ya Kenya gye tubali tuyambagana nayo nabo bamazeeyo baggaddewo. Bino ambasada Dr. Yahya Rashid Semudu abitegezeza abamawulire Entebbe. Bw'abadde ayaniriza bannayuganda basatu abakomeddewo mu nnyonyi ya Uganda Airlines nga bano bayitidde Kenya mu kibinja kya bannansi ba Kenya. Aba basatu tubongera ku bantu 11 mikwano gyaffe embassy ya Kenya e Khartoum. Bibatu yambye onagama nti oluvannyuma lw'okufubana kwa gavumenti ya kuno nga balina ekitebe kya Uganda e Khartoum mu Sudani bataddewo omukutu gwa WhatsApp sakama kuba amalala kwe basobodde okufunira bannayuganda abalala 36 abeewandiisizza. Era twaguddewo omukutu ogwa WhatsApp omupya nga gwabo bokka abakyali mu Sudani nga buli omutu musaba atuyambe okunoonya omulala era olwaleero tuwezeze namba ya bantu 36 nga tusuubira nti bwe banaaba baweddeyo nga tukunganyize namba kati olwo gavumenti esobole okubeera nti nno ekola enteekateeka eyawamu ey'okubeera nti nno abantu abo bafunibwa entambula ebajja e Khartoum okubatwala ku boda za South Sudan deni au Uganda Airlines eberenga inshallah twalo buvunanyizwa obakomyawo eka. Onagamba banna Uganda banabaitidde Kenya kivudde ku nkolagana nnungi n'amawanga agatuliranye nga Kenya esobodde okukomyawo abasukka mu 10 saka mawanga amalala nga Rwanda ne South Sudan. Abantu abali tebewandisa okusooka abamu bayinza okuba nga tebaali rede kujja abamu baali balowooza bintu bya muzannyo oba bya kiseera bigenda kuggwa ne bagenze okulaba ng'ensonga eri siriyasi nabo ne basalawo okubeera nti beewandiisa. N'ekirala nti tugezezzaako naffe okukozesa bannaabwe kinnoomu abamu ku baakomawo n'abamu ku baasigalayo buli omwana onye gw'amanya ayinza okuba nti nno teyajja yasigalayo. Aisha Banda lw'omu ku bakomezeddwawo olutala alunyumya bubwe nga bakubba ekikompola na n'ennyumba n'eyuguuma naye nga tulaba amawulire abantu baafa abantu bangi baafa amasasi gogo nagalaba live omusajja nga beekubagana awo. Onagamba nti bwe yadduka kiwalazima passport n'agirekayo kyokka bwe yatuuka ku kitebe kya Kenya Sudan baakwatagana n'omubaka Semudu okutuusa lw'akomezeddwawo. Kubanga n'ennyumba gye nali mbeeramu waliwo omuvubuka yali afulumye kuteekako mazzi kubanga amazzi bateekako mateeke kuteekako mazzi kati baali bakuba emmotoka wali emmotoka yali eyitawo oba bagiyimiriza n'egaana baali bakuba emmotoka essasi nerijja nerimukuba omukono. Ono ku byalabye mu lutalo agamba nti ebintu byabwe byayonoonebwa nga teyeegomba kuddamu kubeera wali lutalo. Eriggulu ate nga liririmu sangako abantu bangi so okufuna ekyokulya lwali lutalo amazzi kwewaayo bwewe amazzi nga machafu ne nga tewali kyakkola ke mwina okunywa okusobola okuwona kuba omusana mungi. Allah abitwali ddala tetubisaba kujja mu Uganda kuba bibize ku kyenalabyeko nafunye experience bibi nnyonnyo abantu bali mu dduka kudde n'okudda eri tewali mayumba tebalina bye basula. So Allah bitwale tebijanga mu Uganda. Bano bawezeza bana Uganda 209 bakomezebwawo kuno. Kwabe bisatu abewandisa okuva olutalo lw'abaluka we Sudani. Sina ngeje nsobola bebazaamu wabula Allah abaddizeewo mbebaziza ddala. Kubanga baawonyeza obulamu bwange nga tebansabye wadde 10 wadde n'olwa 5.